Jjajjaye abamanyi Ako akayimba mukakwate. Mwe mugamba mu loogi kati zibowa, kati ate ddala ku loogi ennaku zino zibowa. Loogi ssebo tezikyabowa. Loogi ekubowa, loogi yeetaagamu uufa. Loogi ezibowa zezitalimu wadde akale. Uufa n'oteekamu akayimba ako. Kati gamba buli ezo ennyimba bwe zo ze zitambuza omudigiro, koona akayimba ako wamma. Kakoona nga muli mu loogi. Wulira, wulira omudigiro. Omudigiro otandika mpola mpola. Awo obeera weeweetereza, weeweetereza mpola mpola. Watawo ku mabeere. Kati wali omuliro bwe gwambuka oyongeza. Akayimba akasa. Kulo. Kulo. Naye wagambye ddala okwambala ndaweya musajja gwe. Naye naawe mwinayiino kino kiki? Nagula endala sibu ya bbula. Ogupule gwa Cristiano Ronaldo gukwata. Ate waliwo pule ya bbulaaka nawe oli musiru. Amaanyi agatumira basiru bannange abasiiba mu loogi emisana n'ekiro. N'ekiro. Ogenda mu loogi emisana, oba okola emisana, awo okolera ka ofiisi aleeta akatogo taluwona. Taluwona. Loogi wagipangisa mwezi. Abakyala bafumba bino njagala mubimanye, abasajja tugenda kwenda mpaka. Kati olaba ni munyane. Ate tetusobola tukwata. Ate akola ku matalajako buno butala. Lwaki omyasamyasa? Tusuula ddalu. Ozuna ni lwaki osinisa obuninki? Gyobutubuleka gwate weebuti. Nze nawala gi Muganda, ojja kunkuba ekigo. Owulira ebyamukolako. Aliwakalangana omunkwawa naawe egira obuntu bwake. Ogira kasajja gwe. Kati atuwadde obwenzikiriza. Kale tuwanganyisebo. Amazima abenzi mwenna. Kino njagala kino mukijje mu ddiiro abakyala muve ku basajja. Tolondoola musajja, ojja olabe smartphone ya bbaawo ebeera ne password nnya. Ekinkumu. Ekya screen y'omu maaso ekyo tebakifeekinga. Face recognition. Kano ak'okutunulamu nga bbaawo alinamu ku ssente. Bbaawo aba alinamu ku ssente, oba oli kuwa booda, owa booda mwangu yingi. Kabiri tebagisindika mu bebi wawoomi. Bakakwatira ate nabateekako face recognition naddala abakyala. Toteekangako face recognition ng'okoze makeup. Tujja kusanga ekiro saa 8. Tujja kusanga ekiro saa 8 ogw'ekiro. Oyagala kukubira maama wo oteekawo face ng'eringa eggulu. Essimu era tukusange mu toilet nga weteekako makeup oba akaguni nakayisiza wali. Njagala tumira omukyala nga ogenda ku saaluuni ne basalako obusige bwonna n'oba mu munko ebisige ne bibeera kashawuli. Aye n'omwana n'ogula eyeliner simanya eye pencil. N'owandiikawo. N'owandiikawo. Kali kabuuli kino. Nja kutumira ku bakyala bamanyi okukuba kiss. Ng'okuba kiss n'oziri. Bana kiss nnungi. Waliwo kano vaawo mpitewo. Eyo ya mukazi nga omwagala nnyo temunnaba kwerya. Nga linnya boda. Osala musale. Eyo bagikuwa linnya boda. Agenda linnya boda. Eyo ng'omuwadde ekyetaano oba ekyekumi. Kakusala busazi. Kati waliwo eno. Mwa. Eyo ya kumakya. Ya kumakya. Bakuwaddeko ku muloogi ku makya. Muloogi bya muloogi si bya waka. Temunnasinya twakula nnyo mimwa. Eyo mimwa. Ebintu by'okumakya buli omu alawunya akama toyagala kujjayo. Ebyo bikula nnyo. Kati kambabulire ensibuko y'okuwunya akama lulimi. Omwana yakola olulimi nga luserera lulinga musota luti naga. Muzikirize babuuze. Waliwo erabyeko vidiyo ng'okuba kiisi y'olulimi. Ono akuweereza olulimi nawe olumuweereza zeisi. Ziba zirwana. Ate nga biri mu kawaani. Ate abantu basibe tasobola kugumiikiriza munnammwe naye mmwe bwe baba balwaye. Kati bakomando bakuno ogwa ku mugwesere gw'ekabuusu. Abo bakomando aba abala ssente. Akuwa olulimi naye ng'atunula. Kati n'omugamba waki otunula tuli mu romance. Kirina Bala kiisi yonna balina ozibira. Okuzibiriza, buli mukazi azibiriza, oyo mukazi mufumbi. Bambi aba agenda kufumba. Omukazi gw'onywegera n'asigala nga nagira n'atatemya namungu, azibiriza yaba agenda ofumba. Azibiriza ate nga taleeta malusu. Waliwo abaleeta amalusu, oli n'owa munne ekikopo kira. Omuntu aba mu love nga muva kwegatta, naye abanga ava mu restaurant abajjagala. Bw'oba oli musiru oba omiragaati, nze kati nayiga. Kati kambabule, tewali abanda malusu ga kiss. Abanda ebinnyo, nze nayiga. Mubonyegera ngowanda pupu wapi? Nayiga, siwanda bwentyo. Mpuliriza. Kasitanda bange oteekamu amalusu mangi. Lino ndijjako kano ka pillowcase, bakakutte mu ngalo olwekyusamu kati namba. Obanga tu asiimule. Bagenda ogijjawo gikunkumula oti ebanga nkuba. Kati kambawulire, love enyuma nga musharinga fluids. Simanyi Katonda ngeri yakola love. Webale nyo tata. Owa akagambo fluid okajewa? Nanywedde juice. Oli mulamwa. Bannange, love ng'omuntu buli omu onuuna ku muntu munno, munuuneko kakokola. Kakokola. Kano. Kano nuunako munno wano wakati mu mabeere. Togenda wali obvious. Omukyala mu mabeere wakati nga mukyala. Abasajja magezi mafuga. Kiki ate? Tonunanga wakati wamabeere awo, wantu watununula wabeko watuuyana mangu, temununanga waawo. Kale kamawe ekifo ekirala, munno mutandike empola. Oba okola love, omukazi mugambe zibiriza, mununeko mu kutu. Tamununa mukutu. Kiki? Tamununa mukutu. Mulimu biri ebintu biringa chocolate naye bikaawa. Tamununa mukutu, tanuna mukutu, nuna abantu bebooza. Kale kandete part endala. Olaba ano bano abakyala abalina ekkundi ng'erya Shiba Kalungi. Lino ekkundi ly'ekinnya. Obukira beera makira nunako mukundi. Kiki naawe? Nuna mukundi, ekkundi temulinuna. Bakola bati. Awo mukubeeramu obuntu buba bwa black obeera akaidingi temanyi fuwa muli fuwe yesonyiwe, tonuna kundi muntu kundi. Njagala okutumirako ng'onuuna olugere, oli ng'ataddeko enjala z'extension ziri ziti munda w'enjala. Kati kino kigenderere, mwami munange, musajja munange ali eyo. Nze nkola sex everyday. Olimba. Ah, towakana. Bubinkawo. Kale imagine mukuba akafaananyi, muze mmanyi nnyo ebintu by'okukaba. Omuntu anuuna olugere ng'omukazi alina enjala enteekeko eza extension, keera ku makya kebera enjala za girlfriend wo neyo ziba zangalo munda eno, gwaba wa brown oba black. Lwayi? Abakazi abo bagenda ne bakuula, bakuyita okulimira ebijja, okulima ebijja. Babeera mu bigere, abamu abanga atogolanga mpogo kyekigwe, obeera eri ng'olya mulambo. Njagala mbabuuze. Ttaka lyetaana. Njagala mbategeeza ekintu kino. Abakyala ab'ewaka abafumbo, ebyo bambi tebabikola. Bitya? Obanunanuna. Bonuna obugalo, obusima, banuna ebigere. Munene kiss. Ekizibu ekiriwo kiri kimu. Abakazi b'ewaka betuwasa ne tubateeka ewaka, mulina olugezigezi, mutwetegereza nnyo ekisusse. Kakati ate bano ab'ebbali bebasinza okutuleetera emitawaana mu nsi eno. Ne baleeta obwenzi. Nedda, bano abakyala b'ebbali Labebbali balina akajanja. Katya? Okimanyi ndi musajja mufumbo, nze tuge nzizeeko ewuwo enakupangisiriza gy'obeera. Nedda, olimba, gyapangisa oba ogenze gyapa, tosobola kuba nga opangisa omukazi. Abamu abasajja balinamu ku ssente ng'apangisa, apangisiza omukazi. Bakuwawo kasaloko dawuni, yaggwawo bwe papa ayafuwala, teri apangisiza muntu naawe. Kakati nva ewaka, mukyala wange akimanyi. Mpulira. Waliwo abasajja nga tulwawo okusala enviiri za wano myezi ng'ejja. You don't slash the grass. Emyezi 2 ngikunkumula negiteeka wali nga sikutya. Kati mukyala wange owaka aba akimanyi. Bukutuka kwokka. Kakati ngenda ku makya ku mulimu. Mpulira. Mukyala wange aba akirabira mu ngenzeewa. Olina enviiri zo. Enviiri weeziri. Ogenze Kati nazo. bwenva ku mulimu ngendako ewa girlfriend ono. Mubayizi. Girlfriend ono olutunulako ati nanga sigenda kuwa. Nga tobeeyongeza. Okujjako nga mmaze sala bintu ebyo, naleeta mashini, N'aleeta mashini. N'abisala. N'abisala. Nokola byokoze, nodda ewaka. Abakazi b'ewaka balina olugezigezi, kino kyo kibantamya. Oba weyambula oti nakutumya, genda olaba abakazi b'ewaka banebabanda ebyoya. Wali Wabitaddewa? Asobola bikubanja paka kuwulira bubi. Kati nebwogamba munene ku mulimu, nempulira bubi nebisalaka, nedda, nkumanya oweesala sayiye naye konolekawo obususumadde. Lwaki tebuliyiwo? Lwaki kawewerino? Yakubeerako ng'oli mufumbo nga mukyala we waka asala fresh cut. Sala akalayi. Kati akalayini kadda nakyo magoola be bakayiya. Sala kayima nawe kakusinga. Siyayimba obanga ina. Ye dijja aliwo alimu omunkwawa. Yageze. Kana kyotibba ono. Kunyumirwa. Labayo sitaani gyeri, labayo bannaye olumbe, otambula nga afukamidde. Mugambe lumu mumupi akimanyi. Otulekedde sho sebo leero yasaamye. Anko gyebaleko muganda wange. Osovanga omuntu alina essimu. Anedda sebo, babosi bababuuliza kumpi. Alina essimu eza. Omukulu taata, tusanyusa okulaba munnaye. Manyi tuli basanyufu nnyo munnaffe. Basooka otukoleko totulaba okwasama ekikozesa kuno omulimu bwavu. Nensasula si eryawe etiisa. Sikose baana bakose olinja muweereza. Anedda sebo, olinja muwa. Bakuwadde? 1000. Kuba nti oli musiru. Obanga omuntu alya capati ng'eringa sumbuusa, beesonyiwe. Asaba kuliko buno obuntu. Kimusupu. Etavali muyiiya. Kati mulina buno obukulembe bwemuteekamu obakuleevu bayiwa ku capati, nena mwe mubeera basajja bokka, teri mukazi gwe muwa ku ssente. Mutuwe ssente. Mutuweko buli ssente. Aziri ku mobile money. Mobile money namba yange, aha, jangu batukube Snapchat. Kube snap, afadhali kufuniremu awo. Kiwedde. Twanguye nabali abalala. Yanguwa naye, twagala babibonga bongako naye bongako. Kitulage. Kati essimu ya 50,000 mutunoonyeeko. Badize essimu yaabwe. 5. Kati kale kibayambye muba tulina omulimu. Otherwise twandibadde tubanyakula. Sekajugo, nkuwa essimu, bali mbadde tebatuwadde ku ssente, nkuwa essimu Sekajugo. Nsaagala akusabira. Oyinza olaba nga akusabira wa iPhone ng'otutte ayiteero. Olaba akamu nga ka osi osi Lubaga otwala simu ya myali. Ati akomawo mu combat. Ekisinga okunsanyusa kuba osi abantu ba homosexuality abamu, Abaganda Katonda yabakola nga bagezi nnyo. Mpulira. Wali olabeko omuganda nga mbega bw'aba nga tannanywamu ku mwega, asobola kukubega paka n'ategeera buli kimu ekikyo, naye olumala otamiira, Olumala ng'atabuka. Atabukira. Kitwale ng'oli awo kasitoma bantumye nkubege. Ndi mubaala. Nzize ompulira. Oli bulungi. Oli mubaala oyo yagala. Ate tekyasinga bambega kusabiriza mu nsi muno, kubanga bwasabiriza tosobola kumanya ngu alina amakulu. Anyabega. Tababagulire obucupa. Olumumbi mungi babiri mungi babiri. Muzeeyi, okola mulimu. Nyingi tuli eyo mu kiseka. Mukola. Tugula yingini ensibe. Mugula yingini ensibe. Tuziteeka mu motoka endala. No problem, banyongere obucupa muzeeyi. Mumwongere obucupa nawo. Ate amala ottamiira, Kasatamira bwe paba. Ogenera kakyazina ng'ayingira. Ono aba mu vibe ye. Wanamye kukwana erinnya, wakati okwana. Erinnya saligambye. Tewanamye okola mulimu. Nagambye naawe ebyaffe byababbi ba yingini. Mubayingiza. Tulina sente empya nenkadde. Mwinaze mupanzibe, okimanyi mbu ndimbeka. N'akyalya nga tannakuwa. Yoyo omuganda era bwova ogenderawo. Oba genda eggulu. Njagala kutumira ku bakazi abakwana abasirikale. Nomanya mbu oyo musirikale ate bano ab'engulu n'okkiriza nakwana. Nonywa nebbiyawo. Nonywa nebbiyawo. Mu bbaala. Mu bbaala. Olumba bali abamu bakati. Njogera nti abasirikale bakolera ku command. Wafuna omukazi ewaka n'amutwala ewaka n'afuuka mukyala we. Omukwano gw'abasirikale si gwe gwaffe. Ogwa bulijjo guli gubeera gwa combat. Military. Beera ewaka ng'ofumba oba ng'oyoza engoye. Ndi mukyala. Oli mukyala wange, ndi ku mirimu gyange. Maliriza nsimbula. Oluva ku office we baba omusirikale abeera mu order, omulimu gwe gubeera mu order. Atambula ajja waka. Ate ngaddayo gyava akola ki? Akola ki? Round about. N'ayingira ennyumba. Mukyala! Wangi! Iye. Nkomyewo! Asante sana. Mukyala! Wangi! Iye. Kikuvulunga nyingi. Abakazi abafumbo baba n'obuleega bubaako sitapuli 8. Sumulule. N'akijjamu n'akitandika. Omusirikale n'alaba ebbeere n'asanyuka. Mukyala! Kyekabula kutya? Kyekabula Puulo otunudde wa? Ku mubiri. Teri bakazi bafumbo ennywanto ng'eri wano. Olina tunula sayidi wano we wati. Gabeera wansi, gabeera wansi. Amabeere gaba gaabo era bw'aba atambula mu nnyumba atambadde kaleega abanga Cristiano Ronaldo agenda ajagolinga amajagolinga. Tasobola kuba. Komawo. Gabeera. Mukyala bakulya. Ani alinye mu nnyumba? Wano waggulu. Mpulira. Asika busire nkulutulizo. Akawuzi. Kagira pa. Kada mukikwata. Nekikola ki? Ogenda owulira kiwa matuka nekigwa wano wansi nga laddu gwe pa. Ava mu kive nga ava mu takisi wangi. Kale omusirikale walaba emaali naye nga yewa order. Omukyala owewaka asobola n'okuvuga emmotoka yo Benz. N'agenda nayo. N'ogimuwa, n'agikuba ekisumuluzo, n'agenda paka waka ne mwebaka. Naye komando mwegendereze. Komando omulaba, otegeerawo omwo omukazi atudde mu mmotoka y'omugaga nga ya bbeeyi oyo komando. Komando. Wakuba PB. Ate abikula dashboard kano akantu akatereka ssente. Bwe kasita omuntu atandika omutuuza mu mmotoka n'abikula kano akantu. Tabangako na mmotoka. Ateeka ekigere wabweru w'endabirwamu, passenger seat. Omanyi oyo komando. Kaakati ate n'ekirala bange. Abagagga abakyala kino nkibagamba. Abagagga. Mwesonyiwe nnyo abantu abalina emmotoka. Oli musiba abantu abakazi bajja kola ssente nabo batwala. Abakazi kyekyo ekibalumya obwavu kati kwesiba ku bantu ba mmotoka. Ate batya? Bw'oba omuntu alina emmotoka kati bwe bakyasinza obukodo mu nsi muno. Tagaba ssente, tagaba transport. Oli mubuuza abakyala, abakyala bajja kufa obwavu. Njagala nkutegeeza kino engeri gye sirina mmotoka, njagala ab'emmotoka baboneebone kati banyiige. Oyagala obagamba amazima. Ab'emmotoka munyiige. Ab'emmotoka munyiigidde nkimanyi. Mpulira. Temundropinganga. Mumpe transport nja kwetwala. Kaakati abakazi. Lwaki oli mu kwogerera ab'emmotoka? Ensonga. Abakazi baagala nnyo ab'emmotoka. Batya? Naye ekintu kyangu nnyo, yagala nnyo omusajja omwavu atambuza ebigere. Omusajja w'emmotoka gye gino emize gyabwe gino gibagamba nkyogera gumu sikiddamu. Tuli mu mmotoka. Aliwawidde ategeeze omulala, n'omulala ategeeze omulala. Tutudde mu mmotoka. Tuli mu mmotoka. Mmotoka kikaaki? Yonna gyerina. Yonna gyolina gikuba ekisumuluzo. Aa, nedda ssebo, teri mukazi atula mu mmotoka oyo taba mugagga. Okumanya abakazi baagala emmotoka, nakali kakanta akasomba omusenyu bakaleeta ku bbala n'akafulumanga gyoli afulumye V8. Abakazi obamanyi ku mmotoka. Jafu kale. Lindako, sayidi zeno gyenvugirako. Nekyokola bagambe emmotoka ki atukoleko tuti tuve wabweru wa mmotoka, tutambule tujje ku mmotoka ogiyiye. Tuva tuva ku tavani, tuli mu parking, emmotoka yonna nnungi. Ate abakazi abatamanyi bintu lwaki mwe musooka ku mmotoka zaffe? Abakazi bamanyi gye batu. Tolina kisumuluzo, gwosooka ku mmotoka otegeera bulungi nanyiniyo. Kale jangu. Ogituuseeko. Jangu gwe banyola omujalo, jangu kale, jangu emmotoka yo gisookeko. Abagagga balina Tambula nno osooke ku mmotoka. Balina empisa embi. Kale tugende nno. Jangu tugende. Esebo. Kati nagirengera wali. Tugenda waka. Tugenda waka. Kati okumanya balina empisa embi. Naye enjala ennuma. Njala ekuluma. Ojja kunfunya kulya mu kkubo. Tujja kulaba. Kati nanyiga akapeesa negira nagikulengeza gyeri, nabanga akwata essimu neyekubira nakuleka notambula. N'otambula n'ogituukako yeeno. Bannange. Naddamu nakanyiga kuku, naye nga takuddewo, akanyiga naggulawo, namala naggalawo. Sika oluggi nga lusibe. Ebiseera ebisinga tewali muntu gw'osooka ku mmotoka ye oluggi n'aluggula, amala tuula. Amala tuula. N'alyoka. Kati muyingira mu mmotoka. Mpulira. Muvuga. Muvuga evume. Kati nkulaga lwaki abasajja ab'emmotoka abakazi mulina obeesonyiwa. Kuba kisumuluzo emmotoka nga weebeera. Yagizedde etambula kati. Sakanyugo, ogambye emmotoka nga naye ovumanga tukutuku. Vitizi. Vitizi kale etukuba hump, waliwo nekino ki hump ekinene. Bannange, labayo ennyama nawe, tukulira ku nnyama wali. Aleba dda oba abawala bekampalamu abaki olaba wakapanda no parking, nze nteekaawo. Kale, no problem. Nkwagala nnyo nno mukyala. Owaye ekkubo lyovuga teriweta namu. Oddamu noyoya oyoya. Bannange, akateeteeyi botiiki. Lengera akateeteeyi kawo kateeteeyi. Bapakinga ku round about. Round. Kale mulira kugonja nabagonja okuyitako naawe. Maama, omusajja yakuba ekipapulawo nibansemo pakingawo. Naye ow'ekigere. Lwesonyiwa abasajja b'emmotoka. Ow'ekigere mubagenda ku ttaka ne mutuuka ali wansi n'olaba akanyama akanyama. Reverse y'ebigere gyebangawo mangu, tewali abakuba kipapula oba muze mateeka bamuvuze walimuwe, tewali problem. Ladies and gentlemen, batuyita ba Talkers. Twagala okubagamba tuli basanyufu okujja ne tubasanyusaamuko. Otyo. Tugenda kubeerayo nga tusupportinga baganda baffe ba Bobi ne Niro. Jangu. Jangu. Jangu oyogeredde. Jangu gwe naawe. Ogijjukira. Jangu. Leti ogijjukira. Jangu, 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 jangu. Jangu kibagambe. Jangu, jangu gamba abantu naawe osuumuuka ki? Okay, ladies and gentlemen, Tubagambe tugenda beerayo. This is the Talkers. Kibagambe mu Luzungu. Ah, mu Luganda, mu Luganda. And the Talkers baganda bange baffe bano. Nedda, nedda. Talkers tekivuunula. So the Talkers bagenda kubeera ku Holy Farm wali Nansana nga omwezi 11. Atuwerekeddeko. Bawerekeddeko Embaki Family, Will Brown and Niro. Okuyingira kwa 50,000 gwokka, VIP emitwalo gya kubeera 20,000 gyokka. Abagala table nja kuba nga ate namwe mubeera bakomented bangi nnyo abawerekeddeko naye nga the Talkers. Wano lugendo lusula wano. Jangu wali. Ah, jebalese. Naye naawe. Kiki? Bw'oba oleka omukazi nga si wo, si mukyala waaka ku lodge, temugira ku level y'emu bwe mutyo. Akola ati. Eh, laba nno ono. Muleete. Tubeera naddere. Abeera wano ng'azannya Candy Crush. Eh, ali ku loogi. Ah, ah, mukwano, mukwano. Eh, tugenda. Sooka obeera awo, sooka obeera awo. Kati omukazi oba ule, omukazi bw'aba bamuleeta mu loogi, ajjira ku mugongo abanga kyana kya trailer, agoberera mpolampola bw'enzaniza essimu. Nyiga essimu lawudi. Beera awo. Nyiga essimu ebyadala tumbaavu nazo na simu. Kati n'amaana agamba beera awo, kati nzibu, omukazi. Yebaleko ba. Eh, kale baba yebale. Eh, mpayo lumu emu. Luumu ezisigaddewo Short, short, njagala short. gaza bbeeyi. Njagala short. Luumu ezisigaddewo ziri mitwalo ebiri ebiri kitundu. Eh, mpayo ebiri. Ebiri. Sigala lwawo. Eh, kale kale kale. Eh, gira tugire akasumuluzo kali Akati wali. abasajja bwe batyo bwe bakola. Asooka n'agenda n'aggulawo loogi ne yeesibiramu. N'akubira omukazi. N'akubira omukazi essimu. Kwata essimu. Wangi. Room namba 9. Tutututu. Oyo ye muntu wa bulijjo. Omusanga agyemu engoye nga yeetegese. Oyo ye muntu wa bulijjo. Atugende ku loogi ekolako omuntu omulala. Eh, owaawa. Leetayo omuyaaye. Ng'ensi yamukuba. N'afuna omulimu. Tugeze Sakajugo Duncan. Leeta. Yafunye, yakooye. Okubba. Okubba. N'afuna omulimu ku loogi. Ku loogi. Nendeeta emaali. Oh, lasta, lasta, lasta. Ayama. Okola ki wano muganda wange? Ali fiiti. Eh, oli fiiti. Kweli kweli. Eh, kakati nno akola wano aliwa? Wendi. Eh? Nze akola. Gwokola wa? Eh. Okola ku loogi mwana ennaku zino? Maanyi. Maanyi, ng'ate maanyi nnyo. Eh. Olina loogi awo? Loogi weziri. Eh, njabiruuza mmeka? Kisinzira ogenda genda munaani. Nti maanyi yiyo ya. Olina emaanyi? Eri ku kidaawo. Reka nsooke nzije ngyekebejje emaanyi. Ate mulimu ozimu ng'obutanda bwa yala. Eh. Eh, mba nina okukebera wakwano. Eh. Eh. Bulaadi. Eh. Kano koleese. Ndeese maanyi. Eh, kati gwe 19 ekujjamu. Gwe, gwe, namba 19. Eh, ah, 19 gwe. Eh. Bulaadi. Eh. Nga kalina tegeeza amaanyi. Amategeeza ki? Alina ebitumbwe bya. Eh, kamaanyi, kamaanyi. Teka mweziri. Eh, teka mweziri. Teka mweziri mwana. Kweli. Onomba n'omutombe lumu mwana. Eh, nekimagoya kwekiri. Kimagoya kye ki? Eh, baaka kalina. Eh, kimagoya kwekiri. Kimagoya kwali. Eh, eh, lumu eri wateriiwo. Eh, ogenda ku sooti oba lumu? Eh, akasooti kamangu, kamangu. Ate lwaki naawe sooti? Eh, ndi ku budde, ndi ku budde, waliyo omulala. Ogenda kukatwala lawundi mmeka? Emu, emu yokka. Lawundi emu? Eh. Uganda, ati gwe kola bw'oti. Eh. Kuba emu yokka, ompita ezisigadde nzimale. Ladies and gentlemen, but the Batukas, the Satan, thank you.